ekyamazima Walukagasi yali amuloga. Si yali amuloga yamuyinako busungu nti teyafaayo kumukubira kasimu nga mulwadde okitegeera. Omusawo ye yamubuulira abantu abakola ki abamutega ettalo eryo lyali ttalo si bidomola bino bye yagamba okwekwasa gavumenti nga bwe yaga nti ebidomola ebyo wabula ebyo nayo yangamba kaali kabadi nga bimusobedde anoonya ssente alabe nga awona okugulu. Wamulabako nga maaso gavaamu omusaayi. Yaloota omukadde nga ayingidde mu nnyumba ajja akankana ayagala omukozesa ate okuzannya naye akaboozi. Ku MR live kwetuli nolwaleero oba ku Metani Krabong live kwetuli wasiibye otya bwe mwana Katonda ali atugoberera obulamu bugamba ki amanya bampita Rima Sam oba Metani Krabongo yonna eri kwanguyira solo okumpita tuli mu Let My People Go campaign Abong Charity Foundation tujijemba kinde tukitwale Kamengo mu nsi Katonda gye yatuloosa era n'atukwasa. Ensonga yali mabega w'ekyo yali emu yakugenda kwolesa kitiibwa kye na kukiraga balala nti waali taseesetukanga ensi eno yagitonda era atwagala okukamala. Tugenda kuyimirira eyo tuveeyo n'amaanyi mangi tukomewo mu kibuga tukirye obutaleka nsonda n'emu nga temumanyi. Tujja kuvaayo n'abaana be tujje ku nguudo be tujje kusituta abadde abatamiivu nga ku luno babangufu okukamala era Katonda bamulabyeko ku byabakoledde nga nabo kennyini bamujulira. Olwo babulira enjiri buli kitonde bakyuse emyoyo gyali gyakakanyala era ensi yaffe efuke ya ddembe ekitenkanika. Tukooye okulaba abaana abato abali mu bumenyi bw'amateeka, abaana abato abanywa ebitamiiza, abakuba abantu tteka, ababba, obusobozi tubuyina. Tuleme kulinda bazungu, tuleme kulinda muntu yenna okuva ku Neighborhood otuyambako mu kino. Tukisobola enju yaffe tugizimba enju yaffe tuli mu kugizimba main block first week so far twasenvula abantu abali mu miliyoni 7 ne tugenda mu miliyoni 6. Wiki eno tukyasenvula tuyiye amatafu tuyiye omusenyu tuyiye amayinja tuguze seminti n'ettaka kyonna ky'osobola tukwatirako n'ogenda mu bitabo by'eggulu. Ku lunaku luno abaana ba Katonda ne baavawo nga bali mu bwetaavu bwayimirira naye waggulu wa byonna wateekawo ebibatu byo n'ebibegabega byo okutaasa omwana w'eggwanga ow'enkya. Bwe tumuyamba n'akula bulungi tuba tuyambye eggwanga lyaffe okukula. Ensi ekula bantu nandowooza zaabwe si bizimbe. Ne bwe tulizimba ebibuga ebimasaamasange munyenye bwe bitaabe mu bantu bagezi bamanyi Katonda nabakakka mbirisaanawo nga twakavaawo. So tutandikire ku baana b'eggwanga tuzimbe omugigi omupya ogenda okwesa Katonda waffe ekitiibwa naffe weewaawo abaliddewo bagaye nti nedda omulembe gwabwe gwaliwo baakola kye baali balina okukola. Omukulu sebo abantu beyanjulire amanya sebo. Amanya nze Dimaliza Angelo mutabani wa Sikola mulya Nnimire pala n'obwavu n'abatanjagaliza. Nnimire mulya Nnimire wakitolejjaako anti kati ate ndyejjeko nti anze mune abantu be bampa oba oliawo muli n'akugamba nti owaayi weetaaga ki mugamba kale nti kagizeemu nti kwata Nnimire nego likulikira bulungi. Waliwo ne yansuubiza akamotoka bwe tolina mmotoka nakusanga mu mmotoka eri yafa. Dimaliza eri omukugu nayo lyongereko omukugu omukugu mu buwangwa n'ennono omukugu Dimaliza mulya Nnimire Sikola ate bba abantu naye waliwo ensobi abantu gye bakola anyirire nnyo balabika obulungi nti oyo aba Munyarwanda si bwe kitegeeza Abaganda kuva dda twalinga balungi ekyo mukitegeere naye buli we mugamba nti anyirira nalabika obulungi
kuba baŋŋamba dewammwe biki byotugamba ate nze ndi mukugu mu buwangwa nenno ndi musajja muganda okitegeera yes abaganda twalinga balungi kuva dda akaviiri tubakasibyemu akaviiri nkatadde nenkasala kuba nviiri muddo gukula neno mbadde sinatiga nti wakasaze nakasaze anti kati nze mbala waliwo weŋŋenda nga tebajja zeetaaga ensibe awo siba era lasita ne mulagasi zisibanga nako dumalize kyannako naye amalogo gamalawo abayimbi olulimi malogo ekigambo malogo kijjudde ku lulimi lw'abayimbi dumaliza mugema kapuuti ebigambo byasembayo okwogera malogo Walukaga yandoga abayimbi abalala bonna malogo ono yandoga kugamba myaka ebiri emabega egiyise ekigambo malogo kikutukidde music industry gwe ng'omukugu kwakimanyi mugema yali kyaliwo tetujja kuleka nsonga ya mugema kugenda bwekyo kugireka awo kwati bwe tunagireka negenda bwekyo fe tunayiga tutya mugama yali agabye ku bintu by'eddogo kakati nayogerakoko naye mu kalenda awo kubanga yali amanyi bulungi nti ebyobuwangwa mbimanyi naye nange bwe yali nga abinyumiza nagezaako mugama naye mbuulira amazima kati nze tonkweka kuba tetuli mu kamera nze tonkweka ekyamazima Walukaga si yali amuloga si yali amuloga yamuyinako busungu nti teyafaayo kumukubira kasimu nga mulwadde okitegeera teyafaayo naye nga ate n'oli yayinamuko ku busungu banga bafunamuko obutakanya jangu nyimbireko bwebityo kati ono n'aba n'obusungu obwo buli atajja mu ddwaliro yalowooza amuyinako obuzibu kubanga mune yagendera ku ngero nti muno mukabiye muno ddala so nga tosobola munenya naye nga ate ne Walukaga yali bize ono we yalwalira n'oli nga ali ki bamwetaaga mu office ze bakola biki kuganga ali bize we nakigamba mugema naŋŋamba bw'aba yali bize n'atankubira na kasimu okitegeera kakati waliwo abantu nga banafu nnyo mu communication ng'ebintu by'essimu ebyo byamulema takubakuba masimu takola kini nga ataakwagala kati nakyo oyinza okisanga ng'oyo akirina Walukaga okitegeera naye si yali amuloga nze bwe twayogerako wanu naye nga tetuli mu kamera yaŋŋamba si yakola ki omusawo ye yamubuulira abantu abakola ki abamutega ettalo eryo lyali ttalo kakati naye ate ettalo eryo era abantu mbagamba nnyo nti bwe baba bakuloza ettalo n'olijjanjaba tekitegeeza nti bw'oliraba likaze liwonye ettalo bwe bamala oddikuloga lita sisitimu ate mu mubiri ne lireeta obulwadde obuzungu okitegeera kubanga likosa omutima era abatega ettalo abo balaba bababuulira sitayiro gyalitegamu nga gojja ddibuuka mu ngeri yonna ku mukono gwo ogwa ddyo oguliko omutima ogwa kkono si kwe kuba omutima kono yono atalya kwe kuba omutima kati oli yaabala nti wano wooyita kino ekigere bwe kiti saidi yeno bw'alitega okitegeera tamala gasuulawo abala bibaamu okubala nti kati bw'aba afuluma mu nnyumba asoosa kugulu ki buli wafuluma oba buli wayingira kati omuntu oyo n'asooka akulondoola mu mbeera eyo nga yeesesa naawe okitegeera anaakikola tebapakuka abalogo tebapakuka alwawo naawe ng'agenda okikikola naye nga akusuuta akuwaana tanyiga ne bw'omunyiiza okitegeera kakati n'abala ndaba nnyo buli wayingira nateeka ku mukono guno kyovula gabaka nnyo okugula okubaako sayidi y'omutima kubanga omutima ogwo bw'ogukosa gukosebwa mangu kati wabawo sisitimu efa era bw'oba wejjanjaba ettalo bibino wammanga eddagala erisiigeko ery'okunywa n'ery'okusala birina okuba nga bitambula ebi erisiigeko ery'okunywa n'ery'okusala bino ebagamba mb'osiigako olusiizi lumu ne libula liba terigenze siiga
kati mu mubiri nywa oligobayo sala bakusala eddagala awo nnobo obukuumi bwonna kati ate bwe limala okukakkana kati genda mu kizungu bakusikaninge ojja kulaba nga waliwo ate kitagenda bulungi byekyaleese eyo naye otandika okwejjanjaba ne mu kizungu ate olina okunaaba eddagala okumala omwaka nga mulamba ng'obeera onaaba eddagala eryo eritangira oba erigoba beera nga tokoowa sigamba nti olinaaba buli kanaku kakati mugeme ebyo wamala okubiŋŋamba kyenjagala obategeeza nti teryali eddogo lyalimu naye nga si Walukage yakola ki ekirala si bidomola bino byeyagamba okwekwasa gavumenti nga bwe yagamba nti ebidomola ebyo wabula ebyo nayo yaŋŋamba kaali kabadi nga bimusobedde anoonya ssente alabe nga awona okugulu naye talaba bagenda muwa batya ssente zo bagenda zijjawa ng'alina okwesiba kuba ki kubanga bagenda ne baba nga bamukwatamuko kati n'agamba wabeesibako bannayuganda bajja kukwatibwa ekisa bamuwe kasente kati bwagenda ebweru atuuka eyo ng'ate tebabulaba olwo obwongo bwe bukomawo n'amanya nti lyandibanga ki awo kwe kugenda mu Kiganda so kati ate ekirala ebizibu bino mu maaso nga binajja Katonda abikulaga teri kizibu ku nsi kyofuna oba ekirungi kyofuna nga mu nsi y'emyoyo Katonda teyasooka kikulaga kigenda okwatakinga mu nsi y'omubiri nga wasooka kifuna mu nsi ya myoyo n'olwokuba abantu banyooma nnyo ensi y'emyoyo bagiraba ng'ey'obulimba gwe tobawulira mbu ebirooto birimba olw'okuba yaloosa ng'akakazi kali kamuwaddeko naye bwe yakaloosa ate kaagaana n'ogaana kubanga ekirooto kiri mu ngero bw'okiroose si bwe kiba dayirekiti neera ekyo nakyo kiba kirina kyekikola ki kyekitegeeza mu nkolaganayo n'akakyala ako so tekiba nti riyo alina okukwagala kati kitegeeza muwe ekitiibwa ebirooto kubanga Mugema yaloota ebirooto bye yaloota byonna obiwulira nga byali biteekeddwa okuleeta ebizibu ebyo kubanga ekisooka mu birooto byo bwe mubaamu ng'oloota abakadde abantu abakadde kubanga omuntu omukadde kitegeeza kuba nti obulamu bukomye omukadde takyalina lugendo gwate booloota kitegeeza obwo bulamu kikulaga ki mu maaso gwe aloose nti obulamu bwe era tebusobola kugenda wala okuloota ng'okaddiye gwe kennyini byonna bibi byonna bifaanagana kati waliwo ekintu ekimalamu abantu amaanyi nga beebase ekintu ekyo nno kijja mu mbeera nga olinga awulira oyinza n'okuba wakeebakawo naye nekijja ng'owulira kikumazeemu amaanyi gy'otadde omukono tegusobola kuvaayo bw'oyita abantu tebakola ki tebayitaba kati ekintu ekyo nakyo bwe kijja mu bulamu bwo ebintu bingi nnyo by'ogenda okufiirwa mwe muli ebyenfuna abakyala oba obufumbo okuyugayuga oba bizinesi okugobebwa ku mirimu kwegamba kyetolooza ebizibu bingi n'okukuleetera abakuloga kati ebyo byonna byonna bitegeeza kuba nti era kuba kufiirwa bulamu kubanga gw'oloota bakusazeeko enviiri oloota amannyo gakuvuddemu mu kamwa kwegamba kufiirwa ebintu bye by'amaanyi so kati ebirooto ebiri bwe bityo biba byetoolodde wandibadde ne solution ki nti solution mu Luganda kibayita batya wali ayinza obutakitegeera okukisalira amagezi wandisaze magezi ki kati Katonda yatuterawo option ziri bbiri gwe kwezi ebbiri n'olondako emu osigala oyogera ne Katonda yateekawo emyoyo egyo nno emyoyo yo yagiraba nga tegyefuula bize kyokka ffe abantu twefuula bize tosobola kera kumakya kusaba Katonda n'ekiro ng'ogenda kwebaka bikumenya era weebaka bwebasi mbu nakooye naye owooza wakooye emirimu gy'okola ogenda bireka ku nsi ebyo tebirina makulu gwe ate byeweefuuliddemu bize kati okwogera ne Katonda n'olaga nti ekyo ate kimenya nnyo naye ng'ayagala oyogere naye dayirekiti era ajja kukuwulira kitegeeza bw'oloota ebintu wee bityo n'ofukamira n'osaba Katonda n'oyogera naye
era bivaawo babiwuguka. Ekyo bw'oba tokisobola n'akulaga nti osobola okuyita ate mwabo oba mwejo emyoyo gitalabwa kubanga jjo tegiba bize jjo olubo gibuulirako oba n'oyogera najjo obwo obubaka jjo gifaayo butuusa eri Katonda jjo gifaayo kubanga tegiri bize tegivuga mmotoka tegikeera kugulawo dduuka omulimu gwajjo kwogera nani Katonda kakati bw'oyita mwejo ne Katonda era omusisinkana kubanga jjo gimuwa obubaka jjo tegikoowa muwa bubaka gwate weeko okoowa nene senga oba tokoowa n'oyogera naye direct naawe ajja kwagala nnyo ajja biwugula ne tojja kubiroota okome bukomyawo bitunuulire obireke bijja kutuukako oba oyagala oba toyagala okitegeera kati kitegeeza kubanga bw'oyogera n'emyoyo kitegeeza ki kwe kunaaba eddagala kwe kubanga osobola mu ngeri yonna gy'osobola okwogera najjo oba kabaani ngaako kakumye oyo waliwo eddagala eritangira eriwugula bwe bityo kwe kwogera n'emyoyo kyembadde ntegeeza ate kambabuulire mu nsi yonna tuyina obunafu tukkirize tugaane tewali ayagala Katonda ku mutima bayina bye bamwagalako bibye yes obukuumi yes obulamu ne teri ayagala Katonda nga ye amwagala ku mutima gwagamba nze oba tampadde oba sikoze ekipulya Katonda nkolaki teri akirina ensi yonna obwo obunafu tubulina ekitegeeza nti Katonda tumutegeera mu bunafu bw'obwongo ne senga twamutegeera mu bugazi bw'obwongo senga tukirina neoloza banakategeerako nti Katonda ffenna abamutegeera obwongo bwaffe bunafu nnyo mu kutegeera Katonda bunafu yensonga lwaki tetusobola kukola bye tuyina kukola gyali wabula tukola ffe bye twagala gyali okategedde kubanga Katonda oyo omulaba Katonda talina kyatwagalako okitegeera era ne wetuba tetuliiwo ensi ye etambula ate tetulina kyetwongera ku nsi ye yadde neki kati kubanga tuzimba mayumba okulaakulanyiza ensi ng'okugikulaakulanya otya gireke ng'eri mu nsiko yeesigalawo okitegeera kakati nekitegeeza nti nno Katonda ebintu byonna bye yatwetolooza n'atuwa twandibadde tubiwa ekitiibwa n'okuwuliriza ebyo bye yatulekera oba bye yatulaga obiwuliriza naye olwokuba tetubiwuliriza tugwa nnyo mu nsobi ebizibu ne bitwetoloola bantu bannaffe ate ne tutandika okuba nga be balina okutuyamba naye nga ddala lwaki omuntu munno yalina okuyamba ng'ate Katonda waali kisebo sikola mutawani wa sikola kakati bino ebirooto omugema bye yalootanga yagamba yali aloota bakadde yaloota omukadde nga ayingidde mu nnyumba ajja akankana ayagala omukozesa ate okuzannya naye akaboozi mugema naye ng'agezaako mwewala amugana alwana nnyo omuntu oyo aleme omukozesa okitegeera kati byebyo ebizibu era n'abantu abo baloota ebintu nga bibakozesa abasajja nga akozesa omukyala bibi lwakubanga nti ye kubanga nabagamba nti obuzannyo obwo bulimu amaanyi ag'enjawulo aga Katonda ebintu byonna ebirimu amaanyi ga Katonda obyegenderezanga ng'obikola yaloota ekyo ate ekirala n'aloota nga waliwo ekintu ekyajja naye nga takitegeera ekyamumalamu ago amaanyi kugamba kyamugwira naye nga kijja mu ngeri y'entiisa n'abanga bw'ayita teri akola ki amuddamu naye nga ate yasuze n'omuntu ku buliri naye nga ayagala amuyambe naye nga talina maanyi ago so kati ekintu ekyo bwe kyajja byonna bitegeeza kuleeta bizibu bwe bityo tewaliwo omusawo agenda kukuvumula mu ebyo nedda biri ebibiri byenkugambye by'olina okukola keeki gwe kennyini gwosobola okwevumula n'omusawo gy'oddukira naye yali abirooseeko kubanga yes naye yali abirooseeko gy'oddukira kubanga era naye afuna ebizibu abasawo babaluga omusawo avumula ettalo ate naye ne bamuttisa ttalo
Ekitegeera kubanga ebintu byonna birimu amaanyi ga Katonda tewaliwo magezi g'abantu wabula kubeera kubanga oyina kumwesiga n'akuwa ku maanyi oba omukisa. Kati bwe yabigamba ebyo ebintu engeri gye yabirootamu guwamu amagezi kakati nze era nga bugempadde abantu saba nnyo bagenda osamire. Yes kubanga ezo option bbiri Katonda wayimiridde okwogera naye direct oba okusamira kubanga era kati ali yajja kuŋŋamba lokoka kyentegeeza wali eri nti yogera naye ki direct tewaliiwo ddiini eri mu nsobi. Bw'ogamba nti kulokoka ng'oyogera na Katonda yogera naye n'omutima ogwo obanga bw'olokoka genuine yes Katonda waali ne bw'ogamba nti oli musamize samira n'omutima gumu era ng'olina Katonda waakola ki sasi gikubbe wiiki bbiri era waali Katonda tabagambangako nti mweyawule kubanga abalokole bawalana nnyo abasamize. Ekyo kikyamu gwe tosalira abantu musango kulowooza nti gwe eddiini yo yerimu Katonda kubanga Katonda tomutegeera naawe wabula entegeerayo kwegamba Katonda alinga bw'olaba eggulu lino nti gwe bw'oliraba olowooza we likoma. Naye nga n'abalinnye ennyonyi bajasiganga era balirengera nga gwe abadde eno wansi. Kati Katonda bw'atyo kuba ye mugazi nnyo kubanga era nakyogerako ne mbagamba Katonda munene nnyo okusinga ensi kubanga ye ensi yagikola ng'ekizimba amanyi n'ogiddako ebweru waayo n'atunuulira ensi ye n'agendako emmanju waayo kyokka teffe tuli mu yo tetulina we tugiddako ebweru. Ekitegeeza ye munene osinga ki ensi kuba ensi eri mu ye. Jimaliza waliwo we nakubira essimu waliwo story gye nakola ku Mugema nekubira essimu kubanga wali kyali wa Mugema nonga nti nate saamuziika abasamize temuziika asi ekyo saamuziika kuba kati kambabuulire era abantu bo balowooza okuziika kwe kwagala nnyo omuntu. Abantu balina ebigendererwa byabwe nga bagenda okuziika waliwo abasawo abatuma abantu ettaka ly'okumalaalo liriko eddagala gw'olaba muyeye kuyiika ku malaalo mbu bazze okuziika bannange twazika abantu batuyambyeko bangi naye bagenze n'ettaka abamu aliyoola nga aliyiwayo bw'ati muba n'abayoola nga we bayiwayo ye oluliyoola nga abukuba ensawo kati ng'abo abagenze ku ekyo ekigendererwa abiri gawerawo kuyoola ku ttaka lyaki kamunyemu yes kosita abalala nga bamugambye gwe woowulira omufu eyafudde lina eddagala oliraba bw'oba oyingira mu nju gwe gendayo bakubagize naye bugiregiraawo obute mu ngalo bute okitegeera abantu kasaba bubuuka kubanga jjukira ettaka eriri mu kuziika likola nnyo ku bizinensi nti oba ogenda kukowoola abantu bangi kubanga omusawo asobola okugamba nti njagala ettaka ly'omu katale ewabayo abantu bangi oba abaziisi oba kitegeera kati ng'omufu nti abantu bamulaze omukwano nawe gwe bagenda okukulaga eno kuki so kati sitayiro ziri awo oba obwongo obw'okutegeera ennyo buli awo kati gwe n'olaba nga bakuziikiddeko nnyo n'osanyuka bannange beebale kubanga gwe yentegeerayo weekoma neefe abategeera ennyo nze n'obompa amabugo kimala okitegeera okujjako tekuyina nnyo kyekugenda kukwonge ate n'ekirala nti tetugenda kutegeera kintu kino emirembe n'emirembe okufa nakugamba si kibonerezo. Katonda takola kibi kitukulema kutegeera n'olowooza nti kibi okitegeera era kyova olaba okwebaka senga twali tetudde era senga teri ayagala kwebaka naye ekitwagaza otulo n'ogamba tuwooma olw'okuba osuubira okukomawo okitegeera so kakati n'okufa Katonda yali ayagala tusanyuke nnyo ku olwo mu abasigaddewo musanyuke nnyo mutendereze amaanyi ge naye mmwe amaanyi ge we gali wonna era kyatulema okulabawo tukaaba bukaabi maziga kyokka Katonda yatutonda tubonyaabonya oba tutta bw'aba yatutonda tutta nga tatwagala aba yatutondera ki kigendererwa ki
kati kitegeeza nti nekiri yakikola nga tekirina yadde obuzibu era nga ayagala otegererewo amaanyi ge era osanyuka ennyo nti Katonda w'amaanyi naye olw'okuba kyatulema okumanyiira atakuziikiddeeko omukyawa ekyo kimu okitegeera eyamukozeeko obulabe n'afa nammwe mwagala mukolako bulabe tayina yadde obuzibu kubanga awo naye yakikoze nga maanyi era ga Katonda aba tannasalawo era tovaawo anti nze mbuulira abantu no anti era teri asobola kuwa matuka eri n'akakuba bukubi wabeerawo kozi ekireeta ekiraga nti wabaawo amaanyi ga Katonda gogamba lwaki kale ebyo ebizibu lwaki bisooka kujja mu birooto ekyo kyokka kikulaga nti Katonda kati ayogera naawe ekinaakutuukako naye nga tekirinamu yadde obuzibu kati nze wankugamba nti siziika omuntu akugamba akusanga nakugamba teyaziise omusajja oyo ayina empisa embi n'ataziikirako munne kubanga mutegeera kitono ne bwe munaategeera ennyo ojja kulanga sina kinabadde nnyongerako oba sina kinabadde ntaasa gwowoza nkugumyegumye golowooza ogenda kukoma ku oyo okuziika okyafiirwa abantu bo bangi banaakugumya pakaddi otuuka okuva mu nsi nga tebakugumyanga nako ng'obeera mu bizibu wabula ky'olina okukola temwefuula biza abantu byebyokera n'ogenda mu tawuni n'okola sima n'ogula amamotoka n'ozimba tebirina makulu naye faayo nnyo okwogera ne Katonda nange ayogera siyogera naye ekituufu osobola okukimanya nga gwe tokikola bwenda kubira essimu wanga nti mugemo gende eggulu erisa erimu lyali lifuluma omusaayi ng'eddala lifuluma amaziga wali ngamba byali byakucubisa oba byali bituufu ng'era bwe nagambye nti eddogo litta sisitimu mu mubiri yalinamu ebirwadde kati ate n'ekirala abantu tubaamu n'obulwadde oluusi nga bwakyama tuba n'ebirwadde byaffe nga byakyama n'otabigambako muno nga nawe bamukwano gwo nga tosobola mugambako ng'otya okwenjeeza olugambo kubanga ne bwe yali ng'afunye ettale eryo yanenyanga abamu abaamukubiranga amasimu batannabuulira ng'era akubuuza gwani yaggambye okitegeera kati n'amutegeera eyamugambye ng'agikubirawo owaaye gundi gwe wamugambye nti ndi mulwadde nti munaya nti muganda wange tunoonya engeri gy'onoowonamu nakutumyeko mugambe nze nadde so amugamba ogenda onyenjeeza bw'otyo okitegedde naye kiki nze nagambako ku bantu nti bannanga obulwadde si kyama ebyo babagamba nti musirikire ebyama si obulwadde obwogera kubanga wabeerayo aba yabiyitamu nga ye amanye engeri gye buwonamu kubanga Mugema yayinamu obulwadde ate obulala nga nange yabunkweka nga kyamaki kubanga omusaayi okuva mu maaso natuulanga nga nkyebuuza kyavudde kuki kubanza nze amaaso gannuma okitegeera naate ye gaali tegakola ki kati nga neebuuza kiki kati nga nakyo kisoboka okuba nga liri eddogo era lirina sisitimu lye obusimo bwe bwatta sokoleke wamulabako nga amaaso gavaamu omusaayi kakati nze lwagenda eggulu yayita wano ku Pakalasiti kubanze wenkolera era ku olwo yatambuzaawo bigere ndooza ng'agenda ku papaazi yatambuzaawo bigere ng'ayambadde bugalubindi ne mubuuza obugalubindi gwatabwambala ate leero gikyeswaga omanyi nga bw'omanyi ng'omuntu mwamanyiira okusaaga kuba yali musajja asaaga tutandikirawo kumbe ebintu biri siriyasi gwoli bitaddemu okusaaga nangamba nno gwolaba senga tobadde mulwadde w'amaaso badde nja kugamba ekigambo naye kirungi nawe oli mulwadde w'amaaso nanyumizaamu awo katono nagamba alumbye kati nze olw'okuba ebintu by'eggulu ebyo byannema okutegeera ate nze sibeera nnyo mu bintu bibaamu nkokola nze saagala kulwana n'abantu nze ekyo vulaba ebintu bya ndi mulya nnimire sagamba gwe bw'oba oli eyo n'okwatibwa bukwatibwa kisanoga kuba omuntu okuba mu bwetaavu tekyetaaga kukusaba gw'omanya bumanya n'ogamba omusajja wange kamuweeyo oyo ateekoddwa okuba tali bulungi munsi teri ali bulungi ataliiwo okitegeera kati
nze sibibeeramu ebyo era bwe yaŋŋamba kyovala saamusima nnyo mugamba ani akutwalayo ani akuyise ogenda kukolayo ki okitegeera awo nze kaso ŋŋamba ebintu nga tetukwatagana sikusima era yewe yaŋŋambako agenda konze kubanga olulala we yagendayo akomawo musanyufu nemmanyi era agenda komawo muki ne wabula ekyamaaso ekyo n'akiŋŋambako ne mugamba kyavudde ku kinaŋŋamba nja kubuulira nga nkomyewo kati nze nensigalawo awo Mugema yalina emikwano mingi lwakuba nti abantu abamu bobalo buli muntu eyalinga mukwano gwe ng'alowooza ye mukwano gwe yekka buli alinako kyamumanya amanyi yamumanyi ennyo okitegeera kale naffe abaali eno wansi abatandikirwako yatulaba okitegeera yatulaba kuba nze nalabanga abayogeranga ab'amaanyi ennyo nga bo balowooza ye yali mukwano gwabwe ennyo nenze munnaye kuba nze mikwano gyange egyakafa bangi nga siziika naye yali omu eyafa nga engeri gye yali omusizi w'ebifaananyi alanga ensiiga nava eno nalinga omulalu nengwa mu ntaana bwe bbu munda nensiigamu ekifaananyi okitegeera tebampisa siri ku pulogulaamu nti ogenda kujja okisiige nenze najja buzi n'ebikozesebwa nembayitako awo nga soogera nengwa munda nentandika okusiiga naye si buli omu nti agwamu omuntu abasima entaana bwamala n'aba eddagala ebintu bya Katonda nagamba nga birimu amaanyi ga Katonda tobyetambalanga nga tobitegeera veno ng'ekintu okimanye era Katonda ayagala nnyo omanye ku maanyi ge ago gaba yakusembereza bw'omala ogamanya togenda kukola nsobi kubanga ye tasonyiwa bw'okola ensobi Katonda asonyiwa naawe yasonyiwa ani asonyiwa bani bwetulenenya tusonyiwa nga n'abatta Yesu tebaliiwo mugamba nti ate ye Yesu yabasonyiwa naye bo tebakola ki Katonda ye teyabasonyiwa era tebaliiwo kitegeera anti anize mumpe kubanga ne bana abaawona mu lyata bagitaani boti kulu nabawuli abasanyuka mbwera nze Katonda yambeereddewo wawonye ogenda wangala emyaka emeka olwo baba bakusonyiye kati osematuka kino era oba ogenda kukola ki kuzigwamu essaawa yonna tovaayo noweewaana wabula gamba bugambye ekyo Katonda bwe yakikoze bw'atyo ne tokisussa tugambe nze banne Katonda njagala nnyo Katonda talina gw'atayagala ate talina gw'ayagala nnyo ffenna tuli equal okitegeera naye bano abagenda ennyo mu ddiini ebalema okutegeera bw'agigendamu ennyo gw'atagiriimu n'akuwalana okitegeera so nze kyensobola okugamba abantu nti ebirooto bino mubiwe ekitiibwa mufeeyo okumanya Katonda ayagala nnyo omanye ate tugaziye ku bwongo nobwobanga obwongo bwagaana okugaziwa wuliriza twogera ebintu bino eno ne batula wano nga tubyogera mirimu gya nakyewa teri atusasula si bwe kiri naye lwaki twagala abantu bamanye era tukolera ani okitegeera gekye bayita amaanyi ga Katonda n'asindika abasajja teri abasasula ne boogera ebintu nga teri abibatumye teri abibabuuziza era mu komenti owulirayo abagamba otusomesa ani yakuyise ffe tetunaba kuwagalako ku byotusomesa okitegeera naye nga mutuufu naye olw'okuba nti nno Katonda ago maanyi nti akusembereza gwe atamanyi okole ki omanye ate takukaka kumanya gw'omanye oba totegedde obulamu bwo bwotyo bweyagala obuzimbe naye buli ozimbira obulamu mu butamanya nabwo tebulina gye bukola ki ffenna tusaba Katonda tuwangaaza kubanga ffenna tutya okufa kyokka nga ate twakizuula nti si kibonerezo Mugema yafa tagambye kizibu kyakimbe kyakutuuka musaayi maaso yes kubanga abantu bangi nnyo nabawulira mbuleka abamuwadde obutwe eyo gye yabadde mu sima muluumu simanya ba eddogo olinaka yamwewaanirako yazzeemu n'akasukuma ebintu ebyo byonna byalimu so byonna tetusobola bawakanya kubanga yendowooza z'abantu tetusobola kuwakanya bantu kubanga endowooza zaabwe bambi nabo baba bibasobedde okitegeera naye ng'ekyamazima
okufa kw'omuntu maanyi ga Katonda. Oba kuzze kutya tokitunuulira kungulu n'onenya muntu oyo yaba yakikoze, wabula tunuulira kimwe yamuteeka mu nsi yamuleeta. Yamanyi bwakujjawo. Enzijjawo yonna gy'aba akujjeewo, gwe tosigalawo n'onenya bano abaliwo. Tebalina yadde obuzibu. Tebalina. Ate bw'ogenda gy'ogenze sigala ng'ogamba Katonda w'amaanyi. Okitega nenze ndaba abantu agenda okuzika agenda yenna atya mbuze natidde nnyo nze banane ne muntu yako banange ne nkola ki. Yesu okukaaba okaaba olw'okuba ogenda misinga omuntu oyo. Ekyo kye kikukaabya. Okitegeera? Naye ng'ate n'omuntu g'ogamba g'omisinze tomumanyi nnyo, weefuula amumanyi, osanga ate ye abadde agenda nakukaabya nnyo. Oba okitegeera? Twegendereze era byonna ebintu by'okukaaba. Naye tugezeeko okwogera ne Katonda gemaanyi. Kwem alive kwe tubadde era beewuunya omusamizi okubambu ng'ayogera ne Katonda. Kubanga oli obwongo bwe bunafu. Tuddayo ddi okusaba eri gye tusabira. Anti kakati gye nakutwala sigamba yo gy'osabira ngambe wange gye nsabira. Nze nagamba abantu yonna gy'ontwala nze kasoba nga tugenda kwogera ku mutonzi. Nze nsaba. Tuddayo ku Lwokuna. Nze nsaba. Era singa abasiraamu bali tebasosola. Kubanga nze mbaagala nnyo naye obuzibu basosola. Ffe batuyita bakafiiri. Nesinga nabo tugenda yokko ne tutendereza Allah. Ewaffe tuddeyo ddi? Lwokuna, tuddeyo ku Lwokuna. Tugendeyo. Kuba Katonda tumunoonye bannange wonna. Wadde ali buli wamu naye tumunoonye tetukoowa. Gye bakugambye gwe teekako butezi misinde. Era nze omusiraamu n'amala mpita nti jangu muzikiti. Era nga ntema. Okitegeera? Kubanga amazima onoogamanyi otya? Mweraba.